z'abasuubuzi mu munisipaali ey'Emukono bakalambidde nti si baakusasula ssente za kasasiro ez'abagerekebwa eziri wakati wa 7 n'omutwalo nga zino zisolezebwa kampani eyaweebwa ttendeni emanyiddwa nga Bins. Bw'otuuka mu kitundu kino ekikwaniriza ekasasiro ajjudde ku nguudo ez'enjawulo kw'ossa n'oyamansibwa buli wamu ng'enkuba olutonnya yenna ggwera mu myalo ekiviiriddeko okugizibikira. Abatuuze bagamba nti mu kiseera kino nga ne kye bazze eri omumwa bawamanta kiwammante olw'ebbeeyi y'ebintu erinnya buli lukya tebayinza kukwata nsimbi ez'abasabibwa ennyingi bwe zityo ne baziwaayo eri abayoola kasasiro. Bagamba nti baali baasalawo waakiri bookye kasasiro ono okusobola okumwewonya wabula nga abakanso kino baabagaana okukikola nga kw'otadde n'okukuba buli gwe basanga ng'amansa kasasiro nga kati balinga abaagala bamulye buli. Kasasiro ogwo omutwalo tetusobolera ddala wadde n'ekikumi n'eki. Omutwalo gwaki? Ogwa kasasiro. Nga gutya? Okusasula. Sente ziba nnyingi nga nze ku lwange nze kyembadde nteesa ebyakasasiro ebyo bibadde bisaanako oba nga balandiroodi abakola ki abatupangisa ennyumba nga batugamba nti abantu balina okusasula emitwalo 3 buli mwezi okubeera nga batuyoolera kasasiro. Naye nze ne neewuunya ekintu ekyo, ndi muvuzi wa booda, nsaba gavumenti yaffe awo eba eri kutunyigiriza kubanga nze bwe mba nvuga booda amafuta gali mu 15,000 n'ekyokulya kiri kunemerera abaana bange bali bukaabanjala ate batuyingizeemu ekigambo ekyokugamba nti bennyini fe abeesasulira ssente ez'okuyoola kasasiro. Nze ekyekintu era gye ndaba kati eriwo ndaba nga esusse kuba kati nze mu myaka gye ndudde nga mbeera mu tawuni wana limbaddeko mu tawuni eddene eri Kampala kusingako na wano gye tuli naye nga kusasulira kasasiro naye sikirabangako. Kati mbeera ng'eyo gye tuli mu ssaawa zino ebyokulya bya beeshi buli kimu kya beeshi wetukolera wa ssente ne wetusula wa ssente ate mmale mutugambe mutusasule n'akasasiro. N'emitwalo 3 n'ekyokulya nga tetulina nange tugenda kukola tutya? Emitwalo 3 ewiiki eyo buli mwezi. Ate bajja banjawulo ono leero agenda kusaba 3 ajja oluddako ajja okusononza kasasiro agenda kugamba tutusaba 4. Okiraba buli omu ajja ne price ye kati tumanyi omutuufu yakola ki. Naalongo Nnyombi Emukono wa Antony kati ensonga yaffe tuli kasasiro. Kasasiro ono atususseeko kubanga ffe twali tusaba ebipipa bino bye baatuteranga ku makubo bibeerengawo tusobole okusomba kasasiro waffe tumuteekemu naye kati tokyabisangawo buli omu waasanga waayiwa kasasiro ate esente era ze batusaba nnyingi nnyo nti kasasiro kati buli omu waayiwa kasasiro oba oli awo ekkubo lyonna era nga lijjudde kasasiro wanneyiba ng'oli yakireese n'atuuzaawo bulungi ogenda okukeera ku makya nga kasasiro ali awo nga kati balinga abaagala balye mulye. Yatujjulidde tunaatera n'omuteeka mu mayumba go ge mazima oba n'okumulya olwokuba kabalaza kaba katono otaddewo akasigiri k'ofumbirako otaddewo n'eki n'ekasasiro atuyikiriddeko ate abajja okusolonza. Waliwo ebimu ku bimotoka bya kampuni ya Bins ebirabiddwako ku nguudo nga bikuŋŋaanya kasasiro okuva mu abo abaasasula wabula ng'oyali ku makubo bamutunuulira kyamulinga ssalambwa lya nsenke. Ssaalongo Nnyombi omu ku bakulembeze era omutuuze mu kitundu kino ayogedde ku mbeera eno ng'ono obuzibu abutadde ku bakulembeze ku munisipaali abatafuddeyo okusomesa abatuuze ku nkwata ya kasasiro. Amannya nze Ssaalongo Moses ssentebe w'ekitundu kya Antony Zone. Ekyamazima kasasiro afuuse ekizibu mu kitundu kyaffe ng'abantu ngeri gye bakava mu COVID tebalina ssente zisasula kampuni eyatendalinga kasasiro ono
wesanga oluusi nga oli bwe butuuka ekiro ajja n'ayiwawo ononya nitufu newomuwabira nolaba n'amaanyi gakuba akunyumira ndi mwavu siri bulungi mbeera mbi landio lya mmanja oluusi looni n'amazzi gegetasoka gasasula ate asasule kasasiro. Nye complain nyingi eziva eri abatuuze bannange nga bagamba nti kasasiro bwe babagamba okusasula tebalina ssente kuba abantu bamu abasula tebalya ekibu kimu kati omuntu ali ekyeggulo talina ssente zayinza kukwata kusasulira kasasiro era nga bagamba n'ekirala tebasobola kusomesebwa tebavayo kusomesa kyalo kino kinene. Batenderinga contract ya kasasiro municipality bagiwa business company nga eyina okuwewulako ku kanso ensonga ya kasasiro naye twesanze abantu baffe babagerekera ssente nyingi omwezi kubanga ab'ebisakati abasinga basaba mitwalo 2.5. Tutuseeko ku kitebe kya munisipali awasimba motoka eziyoola kasasiro ku bwereere ngeno tusanze weeziri nga bwe twogeddeko ne mmeeya w'ekibuga Elisa Mukasankoyoyo atutegeezezza nti ttenda y'okuyoola kasasiro baagikwasa kampuni ya Beans era nga ne Tektu atutegeezezza nti ttenda ey'okuyoola kasasiro baagikwasa kampuni ya Beans era ne bakkaanya nti buli muntu wakugibwangako shillings 1500 ku buli kikutiya kya kasasiro. Bajja kweyonolera mulimu gwabwe n'okuyonola omulimu gw'ekibuga kubanga kiri nti twakkirizganyiza ffenna nga municipality ne division na kasasiro asasula singi 1000 oba 1500 kubanga waliwo ekibaate ekiba kisusse ekinene nnyo naye enkutiya zaffe eza buli kiro 10 singi 10,000 1500 omuntu ng'akutwala kasasiro munange nno maye gyawo. Wabula ye mmeeya wa Central Division Robert Peter Kabanda alumiriza mmeeya w'Emukono Nkooyooyo okuba ne kkobaana okwongeza abantu okuva ku shillings 10,000 ze bakkaanyaako ku buli wiiki era ng'agamba nti zino si za buli kikutiya nga Nkooyooyo bw'agamba. Ne street parking babandeetera abakulu municipality erina obuyinza okugaba contracts ne tenda ne batwetera kampani gye bayita Beans nga esaba ensimbi nnyingi netusiteesa netubasaba nti tesobola kusaba abantu sente nnyingi mwezi ki netusaba era ne bakkiriza nti bagenda kusaba nusu 1500 ku 2000 ku buli muntu ekitegeeza nti omuntu wiiki ekinene nyo yasasudde nusu 1500 ku 2000 naye tusaba nti naffe tukkirizibwe tusigale nga tukola omulimu gw'okukola kasasiro mu bantu kubanga omulimu gw'okuyonja ekibuga gwa division si gwa municipality naye ate municipality yegaba contracts ne tenda mu mbeera eyo twakkiriziganya nti Beans bwe bagenda kukola mu bantu terina kusaba ssente zisukka nusu 2000 naye ekiriwo nti Beans esaba essente ezisukka mu ssente ezo naye twasaba municipality ng'etuleetedde abantu bano tusaba mmeeya Elisa Mukasankoyoyo ne town clerk nti batutwale obuvunaanyizibwa ogenda okutegeeza abantu nti baleesa bagenda okusoloza kasasiro okusasulira ekyo tebakikoze andi bakyekera ffe aba divisions ate nti tukyeyukanga nti n'obukulembeze bwa municipality abakulembeze abali bakansalas nabo nga bali tebamenyi begenda mu maaso mu mbeera eyo njala kusaba abantu bakkirize olw'okuyonja ekibuga tusolayo akasente akatono naye nga tekasusa nusu 2000 ewiiki kuba twakkiriziganya ne Beans erina kusaba nusu 1500 nusu 2000 naye twasigaza ebifo ebimu bino abatuuze bakimanyi twasigala nga tufe tulina okulonda ebisasiro mu butale mu malwaliro. Mu kwogerako n'omu ku baddukanya kampuni ya Beans Paul Nduhura aliko by'annyonnyodde ng'ono obuzibu abutadde ku bamunisipaali bagamba nti tebafuddeyo kusomesa bantu kubanga ye tasobola kutwala kasasiro atasasuddwa. N'ekirala kati abana ababeera tebasasuddemu bamugenda kukola mutya kasasiro oyo? Now, before I thought
we are going to have ngani nedda kati tolaba kati kangeze ŋŋanze neŋŋaana ne ŋŋamba sigenda kusasula naye nga kasasiro muyina waali kati mba nkola ntya? Really, I'm a businessman. I'm not going to beat about the bush here. I'm a businessman. When they gave me that contract, they are going to give me a contract where the municipal council is going to enforce that even the shops, all of them pay up so that it caters for those people. But now, they have not done that. That is why we've stopped carrying waxing for people free of charge. One of them are free of charge. Yeah, but now we're hoping that they would what? With Amaduka, we will all pay at least 10,000 shillings per shop per month or 15,000 shillings per shop per month to cater for that person. Now they have not done that. That is